Bayiga abadde akulembeddwamu ssentebe wa disitulikiti y'e Buikwe Jimmy Kanabi basoose kulambula ddwaliro lino ne bakizuula nti lijjanjaba abantu bangi ate nga teriri mu mbeera nnungi. Oluvannyuma beesoze olukiiko olwetabiddwamu abasawo b'ebyalo, ssentebe w'eggombolola eno James Mbalule, bakansala wa disitulikiti n'abalala, era muno ssentebe wa disitulikiti eno Jimmy Kanabi mwasinzidde n'ategeeza nti olukiiko lwa disitulikiti lwasalawo dda eddwaliro lino okusuumusibwa. Katovu standard yayo gyebadde nayo mu kujjanjaba esigale ng'eyambuka bwambusi. Naffe nga abakulembeze okulwana okulaba ng'ebeera elevated okuva ku LSS Center 3 okugenda ku LSS Center 4 tukirwanako nga tulaba ddala waliwo obwetaavu. Ku nsonga eno omubaka Lulume Bayiga naye ategeezezza nti mu kisanja kya 2011 minisita w'ebyobulamu mu kiseera ekyo eyali Chris Walyomunsi yakyalako mu kitundu kino n'alagira eddwaliro lino lisuumusibwe, kyokka mpaawo yafaayo kulondoola nsonga eno ne gye buli eno kati terisuumusibwanga. Ebbanga eryo lyonna mpaawo kibadde kigenda mu maaso. Wano mu constituency okutwalira wamu lyonna temulimu wadde health center 4 wadde name. So nga ate kyaliwo nti buli constituency ebeeremu health center 4 nga mulimu n'abasawo aba gavumenti n'eddagala lya gavumenti. Ono era alaze obwennyamivu olw'ebitundu ebirala mu ggwanga okubeera n'amalwaliro agamala ate kitali mu bitundu ebya Buganda. Tumaze ebbanga abalala nga be bafuna naye ng'eno tetufuna, naye ng'ate omuwendo gw'abantu munene kitundu kinene. Mbadde nva Lango, mbadde nva Teso ebiseera ebyo dayiga buli constituency ena health center 4 n'ebigenderako. Atwala eddwaliro lino Oliver Naikoba alaze okusoomozebwa ku balina omuli okuba nti n'ekifo abakyala we bazaalira kifunda nnyo, kaabuyonjo zajjula dda n'ennyumba z'abasawo tezimala, nga kwogase n'ebizibu ebirala nkumu bye basanga nga bajjanjaba abantu mu kitundu kino. Toilet yaffe tulineemu as a facility. Inatoyemu ya serving at whole population ejja ku ddwaliro, including the visitors, kubanga nabo they are humans. So nolaba nti kizibu ky'amaanyi nnyo, tubadde tusaba nti ebizibu ebyo ebisingira ddala okuleeta endwadde ebiziyiza endwadde bibe nga testi bikolebwako. Kale mugambo